mukisa oyagala era oyatasana kwagalibwa kitange taata ensigo yali yakyawedda eyali yakola ebikolobero ne mukama wamwagala akabona akatwagati wamwagala gwagenda ku musala wakuluwe kitange taata omulungi wekisa bwasalawo ne bakomerera gwe ku musalaba sigo yali osaanidde okukomererwa nze ne munnange ife twakisaanidde okukomererwa nekitange taata n'olwokwagala ku kabakabaka kwamalizako okusute ku musalaba kwamaliza kitange taata kukwekisisa omusalaba ogwo kwokwagala kwali kabakabaka kwamala kitange taata owaddeyo omubiri gw'omukama omusaayi ne guyika gusobole otunaasa gusobole otuzisa obukya mukama naffe kyetuva tweyama ne tugamba tunaakusinzanga tunaakugulumizanga kubanga osinga byonna ayi kabakabaka osinga abaana b'ensi eno mukama osinga abaana b'abantu mukama akwagala leero ekyanakukyawa nekoko kyosuba okula mukama kitange taata kolwawo okunyiiga ngate ekyanegulo tukunyiiza naye mukama obudde bugenda okuziba ayi kabakabaka ng'obusungu bwe banyize nga bwakakanye dda taata kyetuba tutya maaso g'omukama ne tukusinza byonna tewali kitange taata kikusinza tewaliwo kikwenkana gwali eyobusinze omugambe nti mukama osinga mwami wange osinga mukyala wange osinga abaana bange osinga bizinesi zange osinga mikwano gyange gwamukwanasinga gwamukwana atabulawo mukaseerako okulaba ennaku mukaseerako okulaba ennaku katuuka baganda baffe abantu baffe batuuka ne batulekawo nebwe tosobola tulekawo mukaseerako ate osinga okulabikira nga tuyita mu muliro totuleka ne tuyita mukeka yensonga lwaki tujja ne tukusinza yensonga lwaki ensesanidde okusinza yensonga lwaki tange taata tulina okugulumisa n'erinnya lyo ne tulisitula ne tuligulumisa amanya gonna tewali linnya lirifaanana kubanga buli alikowola alaba okusasirwa kitange taata osanidde okusinzibwa gwempologoma ya yuda gwamaanyi gaffe gwekijukiro kyaffe gwebale yesu olwebyonna byotukolera gwebale kitange taata olw'obukwana obwo ogwakutwala ku musalaba ekitibwa n'ettendo kabakabakabaka tekikomyawo ku namulongo eyo amin era amina. Kakati ngenda kusa wali mukutuula soko emirere sista waliwo omulimu gwe twagala okukola nsawo tugende fenna simanyi obwolabe ogenda okuyita tugendagenda fenna tubereko omulimu gwe tukola kati nkusaba ekifo kino kyonna kikoleko omusaayi gwa yesu kitange taata omulungi wekisa mumaanyi amangi ne muyinza bwatuwa tuyimirirenga ekifo kino kyonna tukikoleko musaayi gwa yesu ekifo kino kyonna obwengula bwonna obwabatibale tubukoleko musaayi gwa yesu ekibuga kye Kampala kyonna tukikoleko musaayi gwa yesu nga tuyimirira amaanyi ne muyinza nga tulumbagana abamasaza bonna n'ababuyinza abafugira mu kifo kino ekyabatibale abafugira mu kibuga kino Kampala tubalumbagana nga tubawanulayo tubambulako amaanyi gaabwe tandika okwambula amaanyi g'omubi yenna oyo afugira mu bbanga oyo w'obuyinza afugira mu bwengula tandika okumwambulako amaanyi ge gonna mwambuleko obuyinza abo abafuga ensi eno mu bifo ebyekizikiza bambuleko amaanyi gaabwe abafugira mu bifo ebyawaggulu bonna abafugira mu bifo byayonyoya kyobwe kyonna ekigira mu bifo byawaggulu jambuleko obuyinza kibadde kiremesa abantu okulira enjiri kibadde kiremesa abantu okulokoka kibadde kiremesa abantu nga kibalwaza tandika okirumbagana jambuleko obuyinza bwakyo yabanga okisiba enjegere kisiba enjegere beerako omwoyo gw'osiba enjegere ogwo okufugira mu kibuga muno okyemirire kyonna ekibadde kikuta obwengula bw'ekibuga Kampala okibadde kikuta obwengula bw'ekibuga Kampala yabanga okikwate kisibe n'enjegere yabanga omuseemoyo waliwo kyosiba omuseemoyo ekyo gw'omuwulizi bw'enjiri andeba kuku online waliwo gw'owulira ekiri waliwo gy'otambulya gw'owulira ekiri naye waliwo ekisike ekibadde kiremesezza abantu okulogoka ekibadde kiremesezza abantu okunoonya ekibadde kiremesezza abantu nga kibalazizemu amaanyi obutanoonya mu maaso ga mukama dalanga okikwata dalanga okisiba kisibe kwegayike ogwo omwoyo gwonna ogwobubi ebyo kyonna ekyobubi ekifugira mu bifo ebyawaggulu mu kibuga muno Kampala kisibe enjegere kisibe n'ebiguwa tandika okikubako asigi
construction materials zonna tezisobola kumala ebyensimbi tebimala lumbagana kwegalidde sazizamuoko omwoyo okuleetera omuntu okuba nga kyalina kyonna tate kimala nawe omwana w'essomero amagezi gonyina naye olaba nga tegamala tegamala kusobola kuyita kugenda ku kibiina kirala ogamba nti obazize bukiraza eddala student ogamba baafune 7 years nga amagezi olaba toyina gasula kutula nguuso kuyitawo omusuubuzi naogamba nti amagezi genina kanamala okugenda okusula ekyalina kanampisizaawo okugenda ebuvaali kanampisizaawo olwaleero obusibi buno bwenyina obutono bunaamala amagezi genina kanamala okutematemamu okusobola okugenda okusula naawe agenda okusula mu wino kitange taata omulungi w'ekisa tusaba amaanyi g'omukama twabaliza amaanyi yambala amaanyi weziba amaanyi lumbaga n'ogw'omwoyo gw'okutya lumbaga n'ogw'omwoyo gw'okutya n'okukoowu obeerawo n'otandika okuyayuya n'owulira ng'okooye n'otandika okusimagira lumbaga n'ogw'omwoyo gwa lubekanisa ogw'omwoyo gw'okutya tetwaweebwa mwoyo w'okutya boluganda tetwawe tozibwe gwaga mwoyo w'okutya oyo mwoyo w'okutya badatu lumbaganye daatandiku mulumbaganye lumbaga n'omwoyo w'okutya lumbaga n'omwoyo w'okutya oluganda lumbaga n'omwoyo w'okutya lumbaga n'omwoyo w'okutya omwoyo w'okweraliikirira musigukulule sibuliza ddala kukasigire ddala kukasigire ddala erinnya ly'ebuliro kukaligire ddala erinnya ly'ebuliro kukaligire ddala erinnya ly'ebuliro omwoyo w'okutya okubadde kubaddawo badde bagala okutoogo abagala okutandika bizinesi naye alina omwoyo w'okutya agamba nti agenda kufiirwa badde abagala okugenda ku ddala ebiddako naye alina omwoyo w'okutya alina omwoyo w'okweraliikirira kyatubadde ateeka mukyataddemu agenda kufiirwa nkweganyidde oyo omwoyo w'okutya n'omwoyo w'okweraliikirira temutetumuweebwanga musibuulule oyo abadde atambulya ku baanabo oyo abadde atambulya ku bakulembeze oyo abadde atambulya ku balirwanaabo oyo omwoyo w'okutya abadde atambulira ku bammemba bonna abawadde mu Salvation Ministries International abali ku online abali abatuwuliriza balirwana baffe nkweganyidde musindikirize musibuulize oyo omwoyo w'okulemererwa abo batandika bangi abataatya ne batandika ne balemeretwa oyo omwoyo w'okulemererwa musazeemu musibukulule simbulisa omwoyo w'okulemererwa simbulisa omwoyo w'okulemererwa sazizamu omwoyo w'okulemererwa gwatandika dduuka gwatandika okulima gwatandika vaamu ya nkoko naye nga waliwo omwoyo w'okulemererwa nkweganyidde omwoyo w'okulemererwa sazizamu sazizamu toyina kulemererwa toyina kulemererwa abaana balemeredwa n'ebyokusoma bagala bivaako tetwaba omwoyo wa kulemererwa baganda bafe bangi bagendeye bwebu bali mu diaspora newejogera kakati balemererwa okufuna emirimu babasibidde miyumba ogwo omwoyo gw'okulemererwa mwanyinase muganda wange aliwo baliwoli mu Saudi Arabia oba oli mutawa naye nga bakusira mu kiyumba ekyo kusatse mwoyo gw'omwoyo gw'okulemererwa naawe bakuwa appointment naye omwoyo gw'okulemererwa buli kyokwateko tekiraba mukisa tekiraba mukisa ogwo omwoyo gw'okulemererwa kwegaite kusatse appointment gye bakuwa eyajukuwa buli lwakulegera atagala kwatabasimuko buli bomukubira akasimu buli bomutuukako takwete ekikumo waliwo omwoyo gw'okulemererwa kusazizemu kwegayire sazizamu kwekanisa sazizamu kwekanisa nawe omubulizi w'enjiri ogenda kupasiwa ekinga muntu oyo kuulokoka kudda eri mukama ng'omugambo ebigambo ebirungi waliwo omwoyo w'okulemerera kusazizemu kwegayire sazizamu omwoyo w'okulemererwa sazizamu omwoyo w'okulemererwa gw'osigukulula gw'osazizamu gw'osibuliza okukaligira ddala wala kati lumbaga n'omwoyo w'obulumi omwoyo wa agone spiritual and physical waliwo abantu abatambulira mu bulumi buli kyakola buli kyakola kyonna kibeera kya bulumi buli kyakola kyonna tebasibalana kugamba bigambo bya ssanyu ebigambo byonna bye bakugamba bibeera bya bulumi abaniriza ngaali mu kulumwa lumbaga n'ogw'omwoyo gw'obulumi abaana ba katonda tetulina kutambulya bulumi kwegaite simbuliza sazizamu ogw'omwoyo gwonna ogw'omwoyo gw'obulumi otambulira mu sitwesi n'ogw'omwoyo gwa sitwesi simbuliza sazizamu mama w'abaana abaanabo bonna ola bonna buli bobabeera bonna babeera sitwesi buli bobeera nawenna obeera sitwesi tolibeera na ssanyu simbuliza kwegaite sazizamu sibuliza kanyugira ddala kanyugira ddala wala omwoyo ogumalamu amaanyi ogwa discouragement nagwo gulumbagane lumbagana lumbagana ekyo niyo kirumbagana ekanisa lumbagana ekya discouragement emyoyo ekimalamu amaanyi emyoyo ekimalamu amaanyi gikooleko omuliro gyokye mu linnya lya Yesu gyokye mu linnya lya Yesu yokya yokya yokya
yocha yocha kwenye togwa mumani, togwa mumani, togwa mumani, gwariko laini, togwa mumani, sasa homo yoko atisikale kibeti, watani korugendo, na yao inaotuka, noga mandeza miveko, oba nseyo, oko moyo kwa atisikale kibeti, noga mwechitu watanika, ngate chata atisikwa katonda, kwa madilisi wa soka kugenda kufibi, noko kamina, noko ula mukama, mukama na kudamu, na kutamu nyoku, obu wangu, obu tide kutostosi, na kusimba kuwazi, ne wakati ya osazeyo, osazeyo, obu somozewa, otanizo kwenye atisikale kibeti, oye gala kubifamu, eche cheva ne chikuruba ganye, eche cheva chikuruba ganye, ne tetu sasem, Chikoyo pomyo, chisimulise, chimenyemenye, chikanyigire dala wala, wala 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 wala, wala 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 usumye kalbunyo wangu, nelikamo vyo nelio nelibi, homo bibiye badabu gamba, akama kama jabu gamba, dala goka sasa, dala gako wako sasa, mama wabana, akakamo mbi, abadabu gamba choko fungo mbe upemu, kendo kendo akenda pamsize, kendo kune mirebe, kendo tariko kukone vyo, kodweka, weloza kweka, owe abata kwele gana weloza kweka, kendo kweza kubalala, Oh, Bikole kwa mwenye obioche, nefuli ya hiyo itani kiretela, mwusenye kalu, mwunye wango kutakuma. Kati tani kwa kubazisa mukama, tani kwa kubazisa mukama, olwe chisache, olwa manike, olwa mwise wakua, kuya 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 kuwa. Kudemo nisona, kumanya gechi zikisa, kwa alo, ala kujese mwuse gechi zikisa, yaba kuwa kamani. Ero mwisa na manika mwona, wangu wabu dekoda, wabu kanyuzeta mwunye wango, mwusenye kalu. Kati tani kukula kiyo mwenye wa mukama, tani kukula kiyo mwenye wa mukama, ya wafu gira nukupati fare, tani kukula kiyo mwenye wa mukama, afu kile mchunga chino kampala, chita geta zo mwenye wa jisa, tula kiyo mwenye wa ayika baka baka, deka kia kukile kuwande observation, deka kia afu kile wando kukupaudyo na, eyo kupati fare, deka kia afu kile mwenye kula na kiyo ya mbu, ili chunga kampala, deka afu kile mbusiness za bantu, deka mwenye chita geta ata, alewa muna fe, fena chita geta ata, abantu abakunonya abakunonya bonna mugwaga buno abakunonya kitange tata kubugazi bwense no mukama deka moyo wange na kulegula kugwawe afite ni kujawe bibana kwataka ko bibana kulaga mukama bila bengo kisa age na afite kitange tata mumemeza we okutya kitange tata no kwela lijja kuna kugwe mukama baba zo moyo ugumu baba zo moyo mwadilifu baba ze kitange tata moyo amani abavuka baba somo y'amani ekwanga twa somo y'amani abawulisibeti kitage tata baba somo y'obuvumu baba somo y'amani abasubuzibwa na mukama tubatadde mikono gy'omukama tulande kitage tata obuwanguzi tulande kitage tata ku mikono kyabwe omukire mikisa buli kibanateekako engalo teka kirabenga omukisa amaaso gabwe mukama bakulembeze bakulembeze ekizakyo teka kitage tata amaaso go nga bakiri teka Omu sana kwa masoko kubaki. Weba ni Yesu. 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 Sishamna asoni wa. Kukula kwa te kutono. Na ye. Echu chetwa te tuyo kukula. Saku kuzi ya netu jia kuzi na nyorufanyuma. Kusaba kugendo wiko mechile wajio. Ngambila muno, chindimu wa kusino kuchila wu. Mulie chibade chinsi sema venga. Mulie chibade chinsi zama chinde chilo kutia. E chinde chilo gumi. Mchisiku kukude mwenye Yesu. Ochimane chualu wa bantu wa chilo kutia. Walu wa moyo wa kuwola. Abantu wa mtibaji asa. Baku mino chulo kwa mtibaji wa. Nene jibali. Fellowship chitu chikuru. Budi woto kenda kukuma na nabano. Umari tizanga tosola. Tosola kukule chisho na kukochu wa nabadokula. Gwejo chikese yeko. Oka mina ye. Eka mindeki nyoro sozi. Gani buomu. Gatuina njini zote.
ato chigezeko nga mugenza abantu nga basatu mutukebo kama nechi mtu chigabo kusuzi uri mwuzo kutangenda kusuzi na peru nobe kumani nino ugambo lwari nino kusuzi wano nienda kuteka mkusirika hako ugeometi kakati nienda kwe sivya mwumu yake nsawenga aliwomu mwuzo kwe sanga jiro gambo ni kandima kepo wano kangale kwa sanga kwa mungu choto kutuwa mgozo manene vyo sumati kutege nemu sanga mtulama basatu badamu kabane chigambo mkwono nusuzi kwa kati fellowship uliwa kungana neba no nambela ke chigambo cha mkwa machikungabana wawe chigambo chikuza mama tukene befeso mbefeso sula ya kuna Sister, oroza nienda kuwa huzati.
soka tude tusinuli kwabe mwitano agambye nti kale mwambulenga obulimba mwambulenga obulimba mwogerenga amazima buli muntu munne ne ku munne twambulenga obulimba abantu abamwalimba nga tagenderedde abantu abalalimba nga agenderedde omulala ate leka nkubulire buli lwolimba omuntu sister omuntu buli lwakulimba agenda kusula musolo mama abaana taata abaana ngaana kulimba waka lindako kankubewo kakuma ngenda kuleetera sente naye amanyi talina sente agenda kukuma ojja kumalisa abaana bakukambya ogenza okuwewoza amaani bamipaya matofu ayina okulungenda gakuwa taata abaana akumawo ajja kukuma osamukageze ki omukazi oli akadde amaana omaze omulimba kati bwomala mulimba omanye ekigenda okudirira bwezinaatukuba n'abadde akubajetingiddeko atesezanga bati kati omwanapa sente zino ojja kukola kino ojja kukola kino agenda okumaliriza ng'ekiro sente zozimutwalidde ekiro okumaky obudde bugenda okukya ali mu kutandika kukama masiga ali mu kuyombagana kati ono sente za teyazimpadde kati anaga nimbisiza kati ankodde bwe kiki amasiga ago omuntu olwo gakaaba buli lwagenda ng'akaaba masiga wamulimbye kyenakudde kugamba alusi tulimba nga tetugenderedde bwe kiwayogedde wadde omanyi nti kituufu ogenda kufuna ne tofunye kati oli amaze akukabidde amaziga olowooza amaziga buli lwekitonye bweriti buli lwekitonye bweriti ndozoza kulya mukaaga ataano mukaaga bi ataano mukaaga biri wamunaana agamba nti ki amaziga go agakwata bwati n'agateeka mu kasooli agatume teriziga lyokaaba nirigwa wansi katonda yali alimanya kitereka kasitalibeera nga lya nsonga waliwo abaakabya amaziga naye nga akabya alimu bwati bakita krokodayiri ng'akabya limu naye amaziga go gabeera nga ga nsonga wanaagambye tuleke obulimba woluganda ebiseera ebimu omuntu ayingira yeesanga alimbye ye yakyemanyiza ogwo omwoyo gwagala kukuba buli lwoyimirira nga kuba omwoyo gw'obulimba bannabyabufuzi akaseera kano okalaba omwoyo gw'obulimba kati gubatambule abaagala okuyingira bufune munonde kasitanafuuka kansala enguudo zonna zino ngenda zikola olina factory na sente ogenda kuzijazo gyokoze gwe si gwolina okukola enguudo ogenda kukola polisi nakututwalira eddoboozi bakole enguudo zino naye si gwogenda ozikola kati kyobayogera ekituufu era batabani baffe ne baganda baffe abamu abeesimbyewo tubagambe eggwanga lyaffe buli lyotambulira mulimba tuliteeka mu kikoligo olwabimu mukaaga olunaku lwajjo namaliriza nina obulimba bwe nnengera abantu amu badde butambula bukulukuse era emiga abantu amu gyamaliriza giddeku naye ng'ekyabayulisiza wabadde bulimba abantu nebamaliriza nga balimaze emirimu gyabwe baagala kujja kusooka kuwulira stories nikyo ekyaliwo ogenda okumaza oli ngaa nali nnimba munsasire mu nsonyi bamaliriza nga beku obulimba tebuveeka mu luganda olwalimu nkaaga agambye musungwalenga so temwonoonanga ekintu ekyo omuntu oba yakakisoma kibuzaabuza kubanga tetulina kusungwala tulina kubeera na ssanyu naye obusungu bubujja kyatutonderwamu kitonde kyatutonderwamu naye bwe kiba nga kizze agambye musungwalenga naye temwonoonanga okwonoona kujja kutya kasiti osungwala obusungu n'obulemeramu bwobanga obusunguwadde kale fine nebuleke busuula okyerabire kikubamabega ne waliwo omuntu omwasungwala sisita buli nankulabako negwe biwanyiza obusunuoba weesiba ate buli weesiba oba weeriza mwoyo wamukama buli bajja bwati n'akutunuulira nali yagala okukuwa naye nga omutima gwo kuliko ekifumbikwa ky'obusungu ate mwoyo mutukufutatulawa mwana wange mwoyo mutukufutatula wabi ajja kugamba sooka ojjeko ekifundikwa ekyo ekyobusungu kiwasa kufulwa ekyo wateekako ku mutima gwo akonkona ayagala kuyingira ali owamu naawe ayagala kudayininga naawe ekanisa abantu abamu bwekutyo bwe tuli tulemeddwa okuwaguza breakthrough ekyagaanye kuba emitima gyaffe gijjudde obusungu naye agambye bweba osungwa defaine naye toyonoona okwonoona kujja kutya kikasa obusungu obulekerako
akatuba akaseka gambye obusungu bwawe buli ekiba erema okugwa ku busungu bwamwe tetuganya bwe basungwa ne kati misana obudde obunaazibira ekiba okuwulirayo agamba nti obusungu bwo bube nga buwedde genyolonyi muno ebiseera ebimu abantu ababikola yasungwadde ne munne n'oluvannyuma n'agenda n'amuna oli oti atumanyire kaneresa kanewuliriza takwewuliriza woluganda wabula atambulira mu kyawandiikibwa bwe kiti ekyali bwekimugamba obuleka obusungu buli lw'otambulira mu busungu obutasonyiwa gwe weesiba olwali mumusamba agambye etya so temwanga temwanga bbanga sitaani kandi gatina luno oluyiri olwali mumusamba so temwanga so temwanga bbanga sitaani eyabbanga eyabbanga alinenga okubba nate naye waakiri afubenga ng'akola ebirungi n'emikono gye alyoka abeerenge nekyana nekyana n'ekyokuwa yeetaaga emabegako awo mmange ewa maama waliwo omuvubuka bambi kati yava accident naye yalina omuwala yalina mwana wasomero nga baagalana eyali ensobi era mu abaana besomero baliwa eyobiransobi kwekiseera kyammwe kiba tekinakutuuka kuyingiramu ebyo omwana oyo bayali asoma siniya fubadde ebintu byenjogerako ngozi byakaita emyaka giringa kumiitaano oba kumiesatu omuvubuka ono ye yali tasoma ye yali myaka nga abiri ono ngaalinga mukumi na munaana oba yalinga ng'abalonzi manyi kiyakola okusanyusanga mukyalo yagendanga ku dduuka gye yakolanga ngabbamu ebyo ekisuubizo kya mukama wabusi yabeeranga nakyo n'agenda ekiro n'asumululangawo n'aggyayo ebintu n'atwala nga asobole okusanyusa oli muganzi we genda okole ekudya kugambye nti nti awo bw'otandika okukola bw'otyo lwe lunyini lyo lukugambye nti sitaani omuwa bbanga sitaani tomuwa bbanga oba luliwa bbanga fine luliwa bbanga kati lekera awo kati genda okole katonda ajja kupuresinga engalo zo ajja kupuresinga emikono gyo ajja kupuresinga ebigere by'otambula nga tolina transport ogenda kukola mukama agenda kupuresinga ajja kupuresinga ebigere byo zabuli yali gyebadde mbagamba yatanuuka ng'olunyolo omunaana waliwo agamba nti abalabala ebigere byo by'otambula ebigere byo bya bibala olunaku lumu agenda kupuresinga gamene sisita otambula okuva mu kibuga n'ogenda tosaze ensawo to giyagadde kulukuba byalo sobola okufuna entambula naye osazeewo otambula ebigere mukama ebigere byotambula naawe ajjanu buli lunaku ng'ojja okunoonya mukama naawe ali andaba online ng'otambula yonaku ogenda kunoonya mukama ebigere byotambula ebyo mukama agenda ajja bibuzi agambye nti nno towa sitaani bbanga eyo no principle sagala otunuli ekyo kyonna kyokka okusooka oba wabbanga katirekerawo okubba okusooka oba wayendanga lekeraawo okwenda okusooka oba walimbanga lekeraawo okulimba buli kintu kyonna ekikyamu kiwakola nga luli kireke buli lwosigala ng'okikola sitaani oba omuwa bbanga okugulawo mulyango ogu gwa mulimba n'omulyango omulala gw'obwezi nga guyinga omukono gwe badde bagamba yakolanga ebifaanani bwe bityo naye ku nkomerero bamukube bamusibakola enkomerero mukama wenyini yamusisinkana yali akoma bwati agenda okulaba ng'agulawo agira alina ebintu byatwala n'adda wabbali n'amugoberera mu myala gye bali batisense n'amulaba kumakya akeeranya okumakya n'afuna abeerusi n'abagamba mugye ebintu byonna ku nkomprendinga nti bansiba mujje mulaba ansiba wamunju ekuba ery'okubba lyamala likuddwa amakuba amalala kugenda mukomera miggo kulumwa omubiri gwe ne gulumwa n'omwoyo gwe gwalumwa kubanga mu kitundu mwe yakolera ebyo mwe yali abeera bali bamumanyi gundi bazanye nabo omupiira ekuba limu omulyango ogulawo gumugumu gwe guti sitaani wa mirundi nga musanvu yagenda okuyingira kakati etujifule principle
Toa sitani tomwa banga. Toke na mwa banga uja. Toko la chini. Fena tu okay. Obabimu mwenda na tugamba atia. Atugambi eti. Bulichigambo eti fundu. Chilemengo kuwa mkamaka mwe. Na ye, evi unji. Biebina abanga. Biebina abanga wo. Oboku zimba kwa mtu. Iyetaga. Akamaka fe, tukalongo se. Digamba chumyo ya tuna sister. Andaba kwa mlaini. Eyo jembele ya mwenye misa. Digamba chumyo ya tuna. Orkande ligame mitu siwa. Eligame mtari ya mtu kitu siwa. Atete misiwa kweka. Wabula misiwa na vana bo. Misiwa na vakanda bo. Misiwa nyumba ya wa mwe. Digamba chumyo ya tuna. Bulibuwa ya tuna. Ono mwenye mtu haba ugina. Eligame mtu mineche mitu zimba. Bolewa mwono chilo chia utilo chia tula. Soko dukono niyama za gokunyo. Gatia ki muka mwaka batu kenyo. Soko siko duki maa. Ono gendo kuko maungu mazoko noza kumunji wa muka maa. Tuja kudia ichi ogila. Agande, mchibuli, buli chigambo ya chifundu. Chile mengo kufa muka maka mwe. Jukila kwa maka tozi. Olimi nilo kutozi. Chigambo chia chifundu. Cho ya tulila ku business zoku. Chigambo cha chifundu, cho ya tulila kuchalo chovera. Brother, chigambo cha chifundu. Ato msite chivira chigambo cha. Bake na niba atula ibigambo, wakati ngotunde mbo, niba tesa. Nega bigambo vya kutukende, tukolevi no. Chukola zambuli ya soke gamba, uriyo soka gamba kache. Awe ndo ya mkisa. Atata mwenye mkutesa kwa babu. Kwa babu. Ni wani kubate o kuhili ya mkubo. Diyaro. Awa kolobi. Ni wani kubate o kutula kumtebe ya manyoma. Kwa kutu ulako. Ina mkenda kumajisa nga wibika mbifumbe vikendo bafamu. Ibika mbifumbe vikendo kufamu. Vikendo bafamu. Uja kumajisa nga vitamu nitemu. Ina mga kusigie. Mkube chota mbulila. Oba joi milila. Nga kuboli ya mbiti majita. Kia wali, nsechari chimba nekoru na koru, chamba ako chitia. Nineku mwenye na itanga, mwenye kwa voka wa vedao, baile ligambe bifundu kia vokera. Urumu na ringi na niba wala mami. Tue koru vya netuite wala, sawa kudia wachi mpise wala. Kubana lima niwa tuite wali yeri, walwa ligambe bifundu kwa joku ilatenga nina. Nemba ise wala, mama wabana, bebi ya yoboli na ye, ebisele limu. Mbanga mwiko, nga waliwo okubuku mawa kata ya tata ni mama. Kwa hizo munga mama na kisoko jiva. Kijangu kutumeko kuduko ala kendo chile. Numu tumakini. Gena ni muno. Nagina numera. Bine vigamba nagina kuko maungo na tati soko. Gena vigamba mungu munga hizi. Mbwa gina mungu munga mkama. Akama kwa msajyo no kasipe. Akama kane ibo ya lege vigamba kasipe. Umana nga gendo kuko mao. Nga hizi. Evigamba mungu. Kubanga. Omana uwa na uye mtabe mfunde kinevi ya kile kutangu ya. Kwa mitangu ya mu, haba kuteo kubo. Haba kuteo muli yangu. Haba kuteo muli yangu. Sitani. Enyo yunibi, okutani kukenu mfugi ya mu. Asoka na chitunge, na chuliza, na chuliza. Na loza, tikuwe chitwe chino kuwela. Nina chitambu ya mu. Orunyo lizeto na angabatia. Aga, dunole nini inge chitwe chitwe. Oroku zimba. Ngo mtu weyetaga. Aba ulira. Kiba wenga bichisa. Olo kusimba kwa mtu. Oya ulite chikena mwechisa. Tutuketu kena kuhini olida kwa kukumde tituina. Kukumde kutuwele kwa. So. Temuna kwa zanga. Moyo mtukufu. Waka tonda. Iya bateke zaka akabone leo, okutusa olunaku, oloku mnudiwa. Banana. Tetu ina kunaku wa zamo mtukufu. Nadela kwa ya lokoka, bono wafunya akati, ojia kendo vikule. Hebrew, sura ya mkaga, okufa kuruokuna. Okutuka kuhigiri ndoza wa mkaga. Bwabama alosa, kuchisa.
watambulira ku birungi bya Mukama n'ogenda n'otandika okukola ebitajja Mwoyo Mutukuvu n'akuvaako okusonyibwako kuyinza okuba nga tekuliyo. Waliwo ebintu bisatu ebintu byonna n'okuba okoze ki okusonyibwa tuyinza okusika n'okusonyibwa ne waliwo ebintu bisatu bitasobola kusonyibwa bitagenda kusonyibwa. Ekisooka Yuda Iskariyoti tagenda kusonyibwa. Ekyokubiri ekitagenda kusonyibwa ekyo ekikundi ekyo kyebaakalibwa okuva mu guna ekigowansi kirusifa tagenda kusonyibwa. Ekyokusatu n'oyo avuula omulimu gwo tagenda kusonyibwa. Ebirala Mukama ayinza okusonyibwa akugamba jyamu tuteesefembi ekibi kyo ne bwe kiba kifaanana kitya akyasobola okusonyibwa singa condition Yesu zayogerako musumaga tusoba nga yali atusomesa Isaya esula esooka okuva ku linnyo lw'omukaaga bula 14 n'osomayo condition Yesu zonna lwomuntu nazo zifiringa firi okuzifufiringa Mukama agenda kuzikwata ekisa akusonyiwa n'ebiri teri kusonyibwa. Kakati wano akugambye olunyiri luno akugambye so temunakuwazanga Mwoyo Mutukuvu owa Katonda. Kati bw'ona omwana munakuwaza ani agenda okukuwolereza? Ani agenda okukulungamya? Ani agenda okufaako? Abooluganda byonna bye tukola lwa Mwoyo Mutukuvu. Tetumanyi kusaba, teri kyagenda okusaba, Omwoyo Mutukuvu yakuyamba okusaba. Bw'oba otambula okuva waka, Omwoyo Mutukuvu yakuyamba n'akugamba, awo toyitawo, yita wano, kubanga alengedde eri maaso wali akisidenti. Waliwo omusumba omujuzi yabadde ambuulira. N'agamba emabega ko ng'akola yakwata ku yali agenda cuba ng'agenda kukola afunye contract alese n'abantu agenda aba agenda bw'ati bwe yatuuka mu kibuga wano ebbaasi yali egenda teyagirimu yali nyanjala mutima ne gugamba kivemu n'agenda n'alinnya endala ekikyo yali agenda okulinnya n'esimbula bwe beesimbudde eno naye gye yalinnya naye n'emuvaako. Baba batuuseeyo nga balezi bamaze okuva mu Uganda nemuli bamuddemu batambule bayongere ku mirimu za bisatu wa bibiri eri bagisanga mikono muti ng'abantu bonna bonna baali bafudde. Oyo yali ani Mwoyo Mutukuvu yamunuŋŋamya namugamba eyo tolinnya linnya eno oluganda Mwoyo Mutukuvu omala okumusunguwaza n'akuvaako ani agenda okulungamya? Sitaani yakuba akabasi ataliko okulungamya ataliko okukoze Mwoyo Mutukuvu tetulina kumusunguwaza. Okukaako n'obusungu n'obukambwe okukaawa n'obusungu n'obukambwe n'okukaayina n'okuvuma bibabengako awamu n'ekitima lyonna ebyo byonna baligasa waliwo ebintu ebiwerako ettima okukaayina okuyomba ova kusaba wano nenomaliza nga oli mukuyomba ate abooluganda abamu mukutagendera nti ayombe n'amaliza nga ekibu kyekuwa yakitono nnyo ng'omubi amukutte atandisa omuwalula nga bwakwata embosi bwotinokitandika ogiwala bwegitwala ku ttale bwati ne sitaani atandika okukwalo n'akutwala mu nsoni kiba kya kuyomba n'okukaayana n'okuvuma ebitaliyo ibirira ku bigere ebyo tugende maaso ga Mukama tuweeyo ensonga ezo yimira masuka mukama kitange kyato kyoto kisa ebigambo ebyo tubiwulidde ayita bakabaka naye nga bw'oli Katonda omulamu taata tukwegaige olunaku olwaleero olutandikane leero Mukama jangu mulamu gwaffe Mukama jangu otuyimuse ayita bakabaka jangu otunyweze kitange taata twambaze amaanyi ogo Mukama twambaze amaanyi go tukwegaide tuvenga mu busungu taata tuvenga mu kiruyi tutambulenga mu kwagala tuvenga mu kuyomba tutambulenga mu kutesa taata tukwegalite tuwa amaanyi kitange taata tutambulenga mu kutesa kwa Mwoyo Mutukuvu twebenga okunyiza eggwanga lino taata tuteeka mikono gyo abakulembeze bonna ayita bakabaka bapolitician abatambulira mu kuyomba taata tukwegalite baba tubaminisa tubateeka mikono gyo
Leo, sebali batandika, obagali mafakutole, obajali chitange tata vya busuzi, tata tukwega iti, omoyo wakutesanga, kwe tulangili ya mkwanga mungu. Jamu chitange tata uwelage, jamu uwelage kabaka baka baka, bulichigamba chona, kabanga, muka baka awi mtu ye na. Deka chitange tata chivene nechi sali di, eche abantu bakwatibwega ko, ekigamba ali kabaka baka baka, ekireta ekisa, abantu bakiba nakulakulana. Amanyiso bwe nakulakulana, emitima gy'abannaffe egyamenyekedde Mukama, kwekitibwe kinazibibwanga, emimeza ffe ne zikomangawo, abantu ne bakunoonyanga ne basisinkana ekisa kyo. Tata tukwegaide kabaka baka baka, otusaasire, otusonyi, olwabo nga batibogera ebigambo ebifundu, kabwenga bali mu kanisa, abamu babeere ne basumba, abalala babeere bazadde. Babyatulya wakati mu maaso g'abaana baabwe, abalala babyatulya mu maaso g'abakozi abwe bakozesa. Tata tukwegayiridde tusaasire tusonyiwe, abalala boogera ebigambo ebivundu Mukama mu bantu bakulembera, ne tata tukwegayiridde tusaasire sonyiwa kitange tata eggwanga lyaffe, tusonyiwe sonyiwa kabaka baka baka, sonyiwa Katonda omulungi ow'ekisa, sonyiwa Katonda omulungi ow'obwakabaka, sonyiwa Katonda omulungi ow'ekisa. Olunaku olwalabaye tumuteeka mikono gyo tata tukwegayiridde. Deka omwoyo wata asibe ng'atambula, deka asibe ng'atambula, deka asibe kitange tata ng'anaaza, deka akomyewo emitima gy'abantu bonna abantu bamenyesa emitima gyabwe, tebakyayagala kujja kunoonya, tebakyayagala kufellowshipinga. Tata tukwegayiridde ekisa kyo tukyetaaga, omukono gwo tukwetaaga. Deka kitange tata ekigambo kyo kitambulenga ku bulamu bwaffe Mukama, jangu otuyigirize amakubo go ayi kabaka baka. Deka kitange tata omusembe gw'amaaso go Mukama kutwakire, totuleka kubula Mukama. Tutuleka kitange tata kubula, webali Yesu, webali Mukama, ekitiibwa n'ettendo tubikomya ku mulembe gyo. Wabanga amateeka kigambo waliwo eyanjagala nti okuwaayo obulamu bw'olunaku olwaleero, agamba naye akamwa kano mbadde nkakozesa bubi. Mu butuufu omutima gwange gujjudde obusunka katono nnyo, kanyiza ne ntandika okuyomba n'okuleekaana n'okukola ebitasaanidde. Jangu mu maaso wano weesibu oyingize Yesu mu bulamu bwo. Ogenda kubeera wa ddembe, ogenda kukyuka. Naawe aliko nnanyi bw'obanga obadde okimuli ogamba nedda entambula zange zibadde mbi, kakati mu masekati gaffe batiwaliyabaayo tugenda kuwanika emikono gyaffe. Ogumu ogwajjo tugwanike, ogwakuba tukuteeke mu kifuba, tubereke ebigambo bye twatula, tuyite omwoyo wa Mukama atulokole. Kale gwakikoze gamba nti ayi Yesu, ayi Yesu, olunaku lw'olwaleero mpulidde ekigambo kyo, naye mpulira okumizibwa mu bulamu bwange. Nkwegayiridde okutandika ne leero, nsaba okwata ebitabo byonna ebyali byawandiikibwa amannya gaabo abagenda okuzikirira, osangulemu erinnya lyange, oliwandiike mu kitabo kyabo abagenda okusikira, abagenda okusikira obwakabaka bwa Katonda. Olwaleero okutandika ne leero neetonda era nekunkumulako era nekyako ebibambya byonna ebya sitaani byeyali anteekako. Tata nkwegayiridde olwaleero nsaze gy'oli, webale Yesu, webale Mukama, webale Katonda Yesu. Kitange tata omulungi ow'ekisa, abaana bo bonna bonna bawanike emikono gyo kisa, abaana bo bonna abasazeewo ne basinga era bakita ebigambo abasazeewo ne basinga obwakabaka bw'omu, tubateeka mikono gyo tata tukwegayiridde banywezi, bakwate kitange tata banywezi. Tewabeerangawo omuntu n'omu omusege gwe gukwatanga ne gukwatira mu mukono gwo ne gutwala. Tata tukwegayiridde, leka babe kisa okutandika leero Mukama, leka bafuuke ebitonde ebiggya, batambulirenga mu kitangaala. Omusana gw'amaaso go Mukama gubaakire, balabe kisa, balabe okukulaakulana buli banaateekako emikono Mukama, leka balabeko omukisa. Gani mu nsonga zino zonna zetulabye, tokwasanga mwoyo mutukuvu busungu, tomukwasanga busungu. Maze okuteekamu kiweebwayo batayi ekakitubwanitwa ebbanga
Thank you.